Atulageko emundu ye weba yamaanyi, alitunuze mu Kyagulanyi, tumutye, tukakase nti eh, sajja okumanyawo amaanyi newali mukuba ku mukono, tutye, tumutye. Wajja okakasiza nti emundu teyina maanyi gaamu, ate ne Museveni yenyini akimanyi. Eyo emundu yo omulimu gwekola kukangakanga, kangamu, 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 kitege, kangamu, kangamu, kangamu. Nkubuulira, eyo emundu gwe mulimu gwekola kukangakanga, kangamu, kangamu. Kiringa nga akaana okukala, kiringa nga emundu, kiringa nga okwambala enkoko. Bagamba enkoko yayambala ekyo ekintu kyayo ku mutwe nefuga ekibira, ng'abantu balowooza ebisolo birowooza muliro. Enkoko bwetyo nefuga mpologoma zonna ne zivunama. Mpologoma ezitunuulidde ki? Tutunuulira ku bumundu, tulaba muliro. Naye ffenna bwe tugamba no, olabira nti nemundu terina wadde akagaso naaka. Nkubuulira, wankoko yafuga ekibira ng'akifugira ku kakodi aka, ekyo ekintu ekyo kyeteeka, ekyo kiri ku mutwe gwayo ekiringa omuliro. Ganze nina omuliro, pologoma zonna neziga tatwokya. Kati nammwe, nze nina emundu, tatukuba, tatukuba, nze nina emundu, tatukuba, tatukuba. Kati gwe attention yo n'ogiteeka ku mundu, nogamba naye amusajja alina emundu, bwe siikwata emundu omusajja. Nkubuulira, kati bano be basindika, gwogamba lwaki basindika Bedi Bwanika n'Empuuga ne Katikkiro Mayiga, bano bamuwanga Kivumbi, Bahirudamani bajje? Lwaki tebasindikayo bamagye mu NUP? Balisindiseeyo bamundu, netugamba hey, mundu yekola, mundu eyina amaanyi. Basindikeyo abemundu, hey, tutye tuga hey, mundu yekola, eyina amaanyi. Kuga lwaki basindikayo abo? Ekisindikisaayo abo nti abo basobola okukola ki? Nti nabo baba n'amaanyi n'okusinga bali ab'emmundu. Okategedde? Basindika bano nga basuubira bano balina amaanyi okusinga bali ab'emmundu. Yensonga lwaki baleeka omujaasi n'asigala ng'afuna 400,000, ne bakwata omusajja gwe balabye obulabi TikToker ne bamuwa biliyoni, ne baleeta ekiyimbi ky'ebikoola ne bakiwa ki biliyoni. Oba ontegeera? Kyogaa kiba kirina emmundu, eh? Ekyo nkubuulira, Bannayuganda, NUP tesobola kudda ku ttaka, tesobola. Engeri yokka NUP gyesobola okugwa ke kaseera nga Bannayuganda bakoze eki? Bafunye ebyabwe, tebakyabagoba ku mataka gaabwe. Okitegeera? Waliyo equal opportunity mu ggwanga. Okitegeera? Tuyina, tetukyayina nguudo mbi mu ggwanga, baterezezza enguudo. Munnayuganda bw'alwala agenda mu ddwaliro n'afuna obujjanjabi, omuvubi n'agenda n'avuba, omulimi n'agenda n'alima n'afuna mu birime bye. Then awo NUP baba, People Power baba batandise okuginafuya mpola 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 mpola. Kitegedde? Sindika request ojja onyumyeko n'abantu. Nkooye nange okulasana, kambawulirizeeko nga mulasana. Sindika request. Sumi banaye, ye omugole waffe aliwa? Sindika request, nkooye okulasana. Omukulu. Gamba otya baaba? Sigamba ssebo, ogamba otya ssebo? Sigamba. Munnange, mwebale emirimu gye mukola. Egyo emirimu si mwangu, ogwo omuntu okufuna obudde n'ozuukusa abantu si kyangu. Amiina. Neno mbadde wano ng'olina by'oyogera ne nzijukira ogusajja gw'ebikoola ogwo gulina kodi gye gwayisaawo. Nemanya no twolekedde akaseera akazibu, abantu abasinga tebagigenderera. Gwagamba mbu kati go gu machinery bapangisa mupangise. Kigambo ekyo wali oba wali okiwuliddeko? Yagamba nze ndi machinery. Bampangisa bupangisa. Ate kati kasi ayinza tukola ki oyo? Tomuwa na budde, tomuteekako wadde komi. Anti abantu abamu basindika kkooti. Kati nyina ebintu ebimu nze byenja neetegeeza nga abantu babirabula gyolaba mu kuziika wano Abedi. Okimanyi nti ekintu kyemwaga nti Babedi baali baorganizinze, abantu batono nnyo abakikkiriza nti baga nti, "Eh, Babedi yali yaorganizing." Okimanyi nti nno Abedi mu kumusikako wano akazindalo okudda emabega yakola koodi eyita abantu balumbe. Bannange Bannayuganda, tulina kwebeerera mu bwebeererezi, kyekyamazima. Abasajja ekintu kyebategeka kinene nnyo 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 nnyo, ngaalandoza buli muntu ali wano afe bufi. Naye nga munnaye, nze ekisinza okundeeta kwebaza kukola mirimu. Obudde bw'ofuna n'oteekamu bwa muwendo nnyo. Tweyanziza nnyo, tweyanzeege. Amiina. Neyanziza n'abalaka bateese. Zaddi, genda mu maaso. Nkulamusiza, uncle. Nange nkulamusizza. Balamusiza Bannayuganda. Kaakati nze, Uncle Kisekka, leero kyendabye olunaku lwaleero, bannange, sooka okwebaza pulezidenti waffe, neneebaza abantu b'e Busoga. Mwebale kubeera solid. Mwebale kubeera solid, mwebale kukwata mumuli, kubanga mu butuufu waliwo wendabidde ddala neŋŋamba abaana nga bawaga ne bagamba oba tufa tufe, neŋŋamba kyekyo. Naye olwaleero Museveni ayongedde okulaga nti nno akatengo ate akatusinza ffe. Okitegeera, kyekyo kituwadde amaanyi nti newankubadde tetutuuse gye tubadde tugenda, naye tulaze nti tumulabisizza. Kati ababadde bawoza mbu mu Uganda mulimu eddembe, ababadde balimu kali kakoodi ak'ekisiru mbu mu Uganda mulimu eddembe, nabo bakirabyeko. N'ekirala, ekintu kya Besigye kino kyatambula, Besigye bw'abadde atambula, kiraze nti nno pulezidenti waffe ye yekka akola ki, ayagala okuggyako Museveni, si Besigye, kuba ye Besigye buli walaga, Besigye buli walaga tebamugaana kutambula. Zaddi bamugwa. Kankomewo, bampise. Lodika. Ah, mukoddomi wange, weebale dda atuweereza. Amiina. Omanyi munnange nfumbira ku ttooke ye Nakibuule. Kaakati nina ebintu byendabye bye tutandise okufuna ng'era bigenda kutambulira bulungi, kyekyokufuna omutima ogwo omugumu. Abasajja bakubye ebibundu ne bakuba bitya gaasi, abantu ne badduka beewogoma, naye omukulu alemedde waggulu. Abalala nabo bagenza olaba omukulu alemeddewo, nabo ne balemerawo. Olabye akakodyo k'ababesigye, bagira bati engira bbiri kabwatukamu katono, alyoka yeefubitika emmotoka n'abula n'abeera eri munda eri. Abo mu mayuuni. Badduka nga ii, mutuufu bana abasajja baali batufera, naye omukulu alemeddewo, kale kiba kibe. Kakati nze nsaba Bannayuganda ffenna, naddala kati fe abali ku ground, omukulu ono Museveni atukubisa ebintu ebirala bingi, alina amagye, simanyi biina biki, naye n'obulogo mulogo. Kaakati naffe angaffe abalina ebika, banna, ekintu kino si kyakusaagirira. Abalina ebika bategeera ebintu byenjogerako. Mutudde eka, tukube ku ngoma, tukume ebyoto nga tulaamiriza, neeno tugatte amaanyi. Abasajja batudde ebyo munywanyi. Omalo toseka, omusajja aleese tactic eyinza okukola. Sigirazalaye naye. Ah. Muganda wange mukodomi adduse. Wange mukodomi Adduse. wange, mukodomi wange nno, naako kakodyo katuufu. Mutuufu, naye jukamu yenteesa wuliriza kino obumalu. Waliwo omwana bamuyita Rashida. Rashida Wakyagwanya omumanyi, mukambwemu. Yagamba ye atambudde ku basawo abasukka abasatu. Bonna bawoza Sambu Museveni obusozi bwonna bwonna yabwekwata. Wallahi ye yagamba yatambula ku basawo. Abantu baddala gwe kyewomanya. Naye nga mwasiri mutya baganda bange, kasonga nanga muli bulungi. Baganda baffe abali ku ground, kasonga muli bulungi. Na bonna ba online warriors, kubanga number one abali ku ground bakola omulimu gw'amaanyi, kuba gwo guli physical, kituufu. Nammwe abali ku online, wallahi mukola omulimu gw'amaanyi kuba number one mumenye kye bayita misinformation, number two musasanya information yeetaagisa abantu okumanya. Mu information tuba tunafuya dictator, tumunafuya financially, tumunafuya information wise, kubanga abantu abasinga bali mu butamanya, abasinga obungi. Kano ngenda kukajjukiza abaganda bange bonna, nkimanyi abasinga bakamanyi. Bwe munalaba nga balekeddeawo tusiba ebyaddala, nga balekeddeawo tuwamba ebyaddala, otukuba amasasi agaddala n'okututta, Kyagulanyi ajja alidde. Kitegeeza ki? Buli omu waali avumirira amanye nti biri wano gwe tuli kufa na kuwona. Number one, Museveni kyeyasinga okukola kusiba, kuteekamu ntiisa mu bantu. We twali tulina opposition nga ya Museveni, ng'eri ku plan ya Museveni, babasibanga nnaku 2 3 ne babata. Tetulina ba political prisoners ba mwezi, sebajjukira. Era abali abatuufu basiba ebituufu be beekalakasa ku nsonga entuufu ku lwakabaka ogende Bugerere, bamalayo emyaka mu kkomera, emyaka 3, myaka 4. Ndowooza ojjukirawo Mwalu mu 2009. Bano bonna ebasibira ku Besigye bikyani weeks 2, ennaku 2 nga babata. Lwaki? Eyali abasiba era kimanyi nti asiba abantu abali serious ku muntu omukyamu atali. That's why ne FDC owulira musambo sambo balumbye ofisi za FDC, balina empapula ze bajjemu abikyani, nedda, balumba zaffe. Era basiba ffe ebyaddala ne tumala emyaka, ne bawamba ffe emyaka, ne tubuzibwawo emyaka nga tetuwozesebwa, tuli mu kkooti z'amazina bikyani, lwa nsonga ffe tuli ku kituufu. Kyannaku, naye obwegassi n'okusigala nga tuli ku mulamwa kyekigenda okukola amakulu, kyekigenda okutuwa amaanyi n'embavu. Emmundu ebaddala dda Museveni yadde yateeka mu bintu bibiri, ssente mu kutya ne mu kwogera. Kitegeeza bw'onaasirika ogenda bba omuyambyeko kasente kaleme fulumya kangi. Sente zaziteeka mu mmundu na mu boogera. Si nsonga oli oba ayogera bya kisu, ne Kasaba ng'asobola okwogera, kitegeeza amanyi amaanyi g'eddoboozi. So nno baganda bange, mwana ababadde Jjinja e Kamuli, mbanakuwayirako wamu, naye ngenda bagamba ekintu kimu, wali tetupowa, tugende mu maaso mwana. Tetupowa, tugende mu maaso. Abaana bayo bali solid, Umaru wabalabe bali solid. Bali solid, bagume emitima gyakaluba. Bazira bitengo. Wallahi tubagala nnyo baganda baffe Abasoga. Naye nga Umaru sigenda lwawo nnyo wano eno, mpozi nga nakoma bukumi kuba mbadde ngenda kufulumamu. Azadde mbadde saakukwasa akazindaalo, tugende mu maaso. Zadi. Wangi, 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 mbadde nkyamaliriza, mbadde nnyongerezaako. Die hard bulijjo tebamanyi nti anyirira. Ndabye awo. Naye bannaye, awo. Seko, omuliro oguma gwaki? Genda maaso. Anko nze kye mbadde nnyongerezaako, mbadde nkyabagamba nti Besigye batulaga nti Besigye atambula atalaga district ku district, tewali amukwatako wadde amukuba ku mukono. Kitegeera? Kyokka pulezidenti waffe just yakatandika okutambula, batulaga nti bakuba teargas ne live bullets okusobola okutiisatiisa Bannayuganda, otuteekamu akatengo. Naye nze kye nsaba Bannayuganda, tubeere solid, ebitundu byonna mubeere ng'abaana b'ejjinja. Abaana b'ejjinja baasalawo. Okitegeera ekintu ekyo kye tuba tukola ffenna ffenna, kubanga kitulaze nti Besigye tavuganyangako ku Museveni. Bino bye babadde batugamba mbu nno tugende mu nsiko, kyova olaba abantu babadde kumanya nga tebaswala baswaza, babadde beekwese na mu nsiko gye bakubira amasasi. Bwe babeera nga ddala babadde ku kituufu, kiki ekibadde kibeekwesa mu kasiko nga tebafaayo nti oba na health center? Okitegeera? Ekyo kitulaze tusikowarinze international community, tusikowarinze. Oba okitegeera ekintu ekyo? Kati awo tulaga nti nno waliwo essuubi ly'okwenunula, era Bannayuganda twongeremu amaanyi. Museveni yasinga okuba n'akatengo. Kino kye tukola tetulekera awo, ffenna tubeere nga tugumya Bannayuganda gye tudda babeere solid okusinga gye tuva. Bano abantu bali mu kutuprovokinga, baagala tulwane, baagala kweyubula, naye tetubawa chance. Bannange, nneeyongera okwebaza abaana ba security. Abaana bagambye bannaabwe, "Temukola lutalo, mudde munda." Neŋŋamba, bannange, wulira abaana kwegamba kye bapreachinga, bapreachinga peace, tebaagala kukola ki? Kulwana. Naye nga senga basalawo nti tulwane nobuno obusajja, obusajja butono tubusobola, naye lwakubanga nti tulina goal gye tulina okutuukiriza etulinze mu maaso, eh? Kati essaawa zino bano bali mu tutega bunyeebwa basobole okweyubula. Tetugenda bawa chance kweyubula. Tugenda mu kalulu, tugenda kuggyako Museveni, tugenda kumuggyako ku guno omulundi, kubanga olaba ono omusajja ayagala kweyubula. Kati kyova olaba akasajja obunyarwanda obwedda buli mugamba, "Muddeeyo, muddeeyo mangu, temuyitawo wano," nga bali mu tuprovokinga ewali abantu abangi we bakuba teargas. Naye twebaza Katonda, abaana babadde solid ne basigala nga bayimiridde. Pulezidenti waffe n'asigala ng'ayimiridde, abalaga nti ye tadda na mu mmotoka kwekweka. Kino kikakasa nti ali ready okufa. Naawe Munnayuganda olwanirira eggwanga lyo, kimanye nti essaawa yonna oli ready okufa. For God and my country. Tweyanziza. Ere bulungi. Mugole, mugole. Wangi. Happy birthday. Yeah. Genda mu maaso. Nze kyenjagala okwogerako, ekintu Museveni kye yaleetawo ekya tribalism, kyekyo kye yali agezaako okuziyiza, nti buli tribe yagiteekako ekintu ekibi. Yali agezaako okuziyiza amaanyi ago ge tulabye mu Basoga, nti Abasoga n'abateekako nti bategerera ku myaka 40, n'ateekayo abantu be ne bakola obuvuyo bwabwe ne balaga ng'abasiru, ne bavumisa Abasoga nti basiru. Ku Baganda ne babateekako nti bankwe, ne baleeta abantu baabwe ne babateeka mu Baganda, ne baggyayo ekintu kyonna kyonna nga Museveni bwe yali akyagala. Kye yali agezaako okuleeta kwe kuziyiza amaanyi ago gonna ge tulabye mu Busoga ne gundi amawanga gonna okwegatta, nti bw'atwawula tujja kubeera nga tetukyasobola kwegatta kumuggyako. Naye nze nsooka okwebaza bannange abaana Abasoga, mutulaze amaanyi, mutuwadde obuvumu naffe obw'okwogera. Walayi mpulira ne bwe njogera olutiko lungiwa, kubanga abaana babakubye teargas nga tebadduka, babaddewo ne bamira teargas, ne pulezidenti wange n'asigalawo ng'alaga nti agenda kuguma n'abaana. Bannange, bantu mu abali eyo, pulezidenti okwogera ekigambo nti bino bya ddala, yali tasaaga.